Generational promoter, ogamba otya ssebo ng'olabye n'obuzibu obukutuuseeko? Sandra munnange. Sandra, ekisooka kya byonna. Oli mu mbeera ki? Sandra. Wangi ssebo. Gw'omu ku baali ba service provider ba show yange, siko kiri? Ye ssebo. Gwe kennyini ku ssente ze nateesa naawe tomanjayo 50,000. Ye ssebo. Njagala tubeere ba mazima. Kibe kiri? Nange nkubanja nga MC. Yes, kakati Sandra, nze nno gwe nnoobanja, naye ate nga gwe sikubanja, naye ate Wizo nze mubanja ne mukyala we. Ate obabanja ki? Baatunda emmeeza. Amazima ga Katonda, nze saatunda ku mmeeza, baatunda emmeeza. Jjukira abantu b'emmeeza zonna bayitira mu muyimbi, batunula face z'abayimbi. Baatunda emmeeza 31. Ze 93 million. Agreement yali etya, Nobert? Bampaako 12 million. Agreement yali etya nga muyingira mu kivvulu kino? Emmeeza ze tulina okugabana. Naye Sandra, nkubuulire, Wizo teyali nkubye waakiri wadde n'okumpandulira amalusu. Naye kinumye mu byonna nga ne Palaso waali alaba, ate ng'olutalo era luvudde tukumpi na ku Palaso, omuntu gwe mbadde neesiga, kubanga Palaso ntambudde naye obulamu bwa Palaso, nategeka show zange. Nobert, tosooka kukaaba, sooka otegeeze Sooka ensi. Otubuulire, kitandikiddewo, obuzibu buvudde ku ki? Nze ntoye, olaba natandika ne Palaso oyo, nenkola border to border. Wallahi ya Mungu, sente nezinzigwako nga ntegeka ebivvulu mu byalo byonna. Bapromota abasinga babimanyi. Sobola abapromota abo abasinga abanene nga banwanyisa lwaki nali ntegeka Palaso, naye nabeerawo nga ne Wizo ankuba ng'alaba Palaso, nampambako n'essimu yange, bakajinziriza maze kugenda ku poliisi. Kivudde ku ki? Entabwe ebadde eva ku ki? Ekinyusi kyayo kiki? Tubadde mu reconciliation meeting. Okitegeera, nze mbagamba, bannaye mbabanja ssente bwe ziti. Kituufu nammwe mummanja, bwoba omanja 20 million nga nze mmanja 45 million ez'emmeeza, gwate ogamba otya nti ate ommanja? Nze naalibadde ŋŋamba nnyongera ssente. I know. Okitegeera? Eh, amazima ga Katonda, abagagga bonna bonna bahamu bonna ssente baziwanga Wizo ne mukyala we. Nate mu bigambo bye ayogera n'agamba nti mulina contract yammwe, gwe mwenyini nyini gye wamenya kiwezeeko omwezi mulamba bukyanga, agamba nti nsaba ku ssente zaye nga gwoganyamu buzaabuza, nakuyamba nakuyamba. Alina okwogera, naye nkubuulira mazima, mwezi mulamba kyogamba shemaze mwezi mulamba ng'ewedde. Anti bulijjo mbu omubuzaabuza. Akulimba ng'embeera wagirabako ewantu wonna wonna. Kati n'okusayininga obusayininzi sayina onufu, Wizo namusasula 10 million. Era buli gwe nakinyumiza nga gamba, naye olina sente z'okwonoona. Ekitegeera? Agamba nti omulangidde n'okumulangira nti wayamba muyambe, era ng'agamba nti kale wandimuleseeyo. Ensonga ezo ntuufu, omulangiddeko? Nedda Sandra, sikugaa nti mulangidde. Bwemubeera mu meeting nemugane, kubanga nvumye nanvuma mpe mudde mudde nampita amazina, nemugane, naye Wizo ddala ddala nze omuntu eyakuyamba ku nyamba gino. Sandra, ebintu byenakolera Wizo temubimanyi. Sandra, nayingira show nga Wizo atalina mmotoka, kati alina emmotoka, ate nze yamutegeka, nze sirina mmotoka. Muli bamawulire, munoonyereze, munoonye omwami gwe bayita Jjejja w'ebyuma production. Bali bagenda kujjako n'ebyuma nga bamanja bamanja 20 million. Omusajja nemugamba, ekiyinza okunayimiriza motoka yange nga saagala kuswala. Nkitegeera. Gwe. Kati ate ye agamba ne maama wa Redi amukubira essimu, bo bagamba nti baafuna ssente, balina omutemwa gwe mwalina omuwa. Ye maama wa Redi waddamu n'oyogerako naye? Baali balipeetinga dda nga balowooza nina bbawa ssente, nga sirina ssente. Bwemanga nemmotoka eyange weeri bagibanjako 4 million, nagenda okuva mu kivvulu nga bamanja 20 million. Nze tuza obuntu bwange obutonotono, kitegeera? Naye abayimbi mutukola bubi. Kenzo wandituyambye abayimbi bategeere neddala ddala Wizo yandibadde ankuba. Kati kankubuulire Sandra, nze siri violent, era Wizo kati kyogamba Wizo asobola okunkuba nga tusazeewo gaa nti twekube? Nemunyonyodde nemugaa, Wizo tunkuba, ampandulidde amalusu gonna. Ai, oba amaze. Kati ekiddeko ki, Nobert? Kiki kyozzaako mu nsonga ng'eno? Kubanga ye agamba ayagala ssente ze zakubanja. Mwali mutuddeko ku table, ku round table before today ne mukkaanya? Ekirungi byetwogerako bya ndagaano. Kitegeera, bapromota bannange bampise mu meeting ekiro kino. Byendagano. Ekirala, nze omukyala gye namuwanga biri documented nti biri evidence ti namuwanga, nemulaga table numbers zenkuwadde ziri bwe ziti. Sandra, nga bwe nakwata negamba nkuwadde tables 10 ozitunde, table 10 za sente miliyoni 3 3 buli emu, ze miliyoni 30 ziriwa? Kubanga nga bwemba mbikuteeredde ku WhatsApp, nze mbeera nina evidence yange emala, records weeziri. Ani yali supposed okusasula hotel? Namuwanga. Ekirala, sente ze namuwanga naziteekanga ku gundi, ku akawunti ye. Ekirala, ye Wizo ndowooza yafunanga ebizibu Nobert, mbaba nabalwadde ng'omuteera miliyoni 2 ku mobile money, oba yalowoozanga nti namugabiranga ngabire. So bimubala byonna byonna nga tabikkiriza, naye nga nze namuwanga sente zange. Kitegeeza tewategeragana naye mu butuufu bwakyo ezo bwe zityo? Nedda, nedda Sandra, bizinesi ebeera bizinesi. Bwe bwongamba nti weetaagayo miliyoni 5 nenzikuteera ku mobile money, mbeera ne evidence nti banakuwa ku ssente. Okitegeera? Kati olwo ani yali supposed osasula hotel wano we yasulira ku hotel? N'abantu abamu. Byonna byonna nze, byonna byonna sente nze. Agamba bamubanja, tewasasula. Ng'ani amubanja? Alimba. Bamubanja ki? Akabye amaziga mu bufunze n'agamba nti ayagala omuwesi. Temwabira hoteri Africana yali tegaddeewo. Hajat Kadija Namyalo yanyamba nampa miliyoni 9 ezanyamba okusasula ekifu balance ne bakiggulawo. Okitegeera? Kati ogenda kumuwa ssente oba togenda kumuwa, Nobert? Sandra, ate nga muwaziri luddawa nga nange mubanja? Kitegeeza Yatunda emmeeza. Sandra, tables wanyambako, waliko ne ku ttiimu yange yanyamba. Wali mu VIP. Eh? Tables zonna zonna zewalaba. Kati singa agaana, ki kyogezaako oba kyolowooza okubeera nti ozzaako, omukulu Nobert, promoter? Nedda, bo bankubye nga bagamba sirina kyenyinza kubakola, bamaanyi mu Kampala, bamaanyi. Kale katulabe. Okay, kati kubinsana. Wizo, nze kyensinga okutegeera, Wizo ajja kisasulira. Kale. Kale. Tweyanza nnyo, tweyanze. Tweyanze. Nobert, enkya tugenda kuba twongera okukunoonyako ensonga bwe zitono zamuzisobodde okuba nga muzawulirako bulungi.